Joshua ate ogenze. Anti leero ogamba otya? Mwana gwe. Ndi okay wako, how are you doing? Sina tabu. Banaye tuli mu celebrating 40 years of Bakayimbira Drama Actors. Bakayimbira, bakayimbira, bakayimbira. Abakuyimbire ne bakusanyusa ne bakudikiza. Abakuyiyiza emizannyo egiyigiriza. Naye toli wajjo. Ah, siri wajjo. Olaba manya akakayimba. Ako kayimba kaffe naawe. Mu Bakayimbira omalamu emyaka emeka? Oba omazeemu emyaka emeka? Lwaki sigamba lwe nayingira? Wayingira ddi? Nayingira 1998. Bali tebananzaala. Oli waddi? Wako oli waddi? 2004. Si wabi. Naye nga lyebbanga lyemmazeemu mpaka kati. Wetuwulirira nti sheetuuse tuteeka mu buteesi nga tunoobuuza nti ngenda kuzannya ki? Ngenda kuzannya ng'ani? Ng'okwata costume cwi ng'olumba. Naye nga bingi ebirungi byenfunidde mu Bakayimbira Drama Actors. Allahu Akbar. Nze olunaku lwe nasooka okuvuga emmotoka navuga Yakayimbira. Yes, bangulira emmotoka nga nina ebbuto ekkulu liti. Mwami Ssenkuge n'agamba omwana wange ku kigere ngenda mugulira emmotoka. Cwi ne bampa ssente ne ngula emmotoka. Bambi. Novimba. Novimba. Buuza nti motoka ki? Motoka ki? Starlet gye nayiwamu. Eyo ebiseera ebyo. Omwana leyirira. Starlet nange ne nvimba. Nga Ssenkuge agikugulidde. Nga bampa ssente ne neeyiyamu aka kasente. Ne nfunamu Starlet. Naye nga simanyi kuvuga nga mama wange yanvuga. Nga kimbonyaabonyaamuko awo. Kubanga nnyina rehearsals ate yayagala kubeera waka, ate rehearsals za kiro tuvaayo kiro, alina okubeera mu mmotoka, anninde paka lwe nagiyiga. Mashallah. Naye nga ebirungi bye nfunye mu Bakayimbira sibibala. Mwamuli okulinnya ennyonyi. Yes. Okulinnya ennyonyi ogenda e UK, Bakayimbira Drama Actors. Okulabi abantu okummanya, okutandika okukola ku radio, Bakayimbira Drama Actors. Okukola ku TV, Mwami Ssenkuge byonna nga yabitutendeka. Kankubuuze. Emyaka 40 gyo gikubeeredde gitya? Gibadde gya kasendeekerevu oba kawonvu nakagga? Tezibulamu ups and downs. Naye nga by'obimanyiira. Obeera ne muzadde wo n'omanyiira nti oh okay, bintu bitambula bwe bityo, naye nga bebaasako okutuwa ku ssente ku pride eyo. Yadde nga zaali ntono, naye nga twazitandika ate ne batuwa ne kuziwera. Ekibatu bannaye mu gurupu z'abantu ezo zitobeamu ebibatu. Bukyali kitya? Enkokola. Ekibatu kye ki? Uncle Ibra. Ekibatu. Ekibatu kye ki? Kyategeeza nti engeri gye mwali bawana bato. Nga temunyirira. Temulina magezi. Munnange. Si bwe gwali. Okitegeera yadde nga gundi Mwami Ssenkuge yagamba nti mukayimbira temuli mu tteeka ligaana baana kwagalana. Naye nga ate nze poliisi yange ate nange endala. Gwe poliisi eyo yali ki? Nze si wembeera sibeerawo na mwagalwa mukwano. Jjukira nyina ebbuba saagala kutaagula muntu, saagala kubuukira muntu. Kati awo ne playingira kkulu ne mbeera ku byange. Nga teri akukwatako. Kwebaza badirekita bange bannange. Nze ani? Nze ani ali ku zi billboards? Nze ani ali ku bulango buli everywhere? Obulango buli ku TV sign olinako nga busatu. Okitegeera? Olina aka insurance, olina akasabbuuni. Nanyanga naawe. Omuti gwa sabbuuni si gwe gwatusekkasanvu. Naye gwo naaba gwa bwereere. Ate ekyo kireese otya?